akiddamu kigumiza nti mujjukira Ssabasajja bwe bagamba nti mubongoota. Ebyo bigambo zaali 3 naye simanyi oba bannayuganda baazitegeera naye zaali ngumu. Waliwo ensonga lwaki Kabaka yazoogera. Obwakabaka bwaddewo ne waliwo abatatuwagala. Kino yakyogera. N'agamba nti temubongoota. Message nayo nnene eryomu. Temwetundako ttaka. Kyo kikulu. Naye waliwo munanga batalyetundako ate ne bali batuwalako ku mpaka. Ate munna. Bye nabyo weebiri. Kale nno byonna mukwano gaffe tugenda kubira weekend yatambula. Weekend alhamdulillah. Twebaza Allah dasa okwongera okujjukiza kubawuliriza abamanyi mu ddiini batutegeeza nti kuba bwe beetonya kamu ku kaseera Allah mwaya n'okulira edduwa. So ebitukutte bingi akadde nkakana kubanga katonya leka kumalizaako kikunta sobola okulabika nti osalayo lakabbire solati duha akadde kayo sobola okulabika nti Mungu baako ensonga z'omutegeeza enfuba eno ng'etonya. Then ate ensonga ey'okubiri akadde kano teri watunda binnyogoga asobola kulabika nti atunda. Kadde kano akuugi akookya kati fenga abafumba alhamdulillah ove wakanga tesi bakuteeketekedde naye kati okubamu akafano ga nti matovu hudu gwe twasindika mu lutabaalo agenda anoonya kyanoonya sawe nali kuki ate mande jakomawo anatugamba era kyamanya ajja kuba kubyatubuulira naye message endala eri abantu baffe abatuuliriza bw'oba omanyi nti bakukozesa ng'omulimu gw'oliko si gugwo teweekwasanga enkuba fubutukayo oba kikwetaagisa kugenda na kavero teekemu olugoye lwokubiri luteekemu eno sizoni yankuba enkuba egenda okutonya omwezi guno n'ogujja gwonna gwati n'obagamba wano entebereza bulera nga bwengi bagambye omuntu gwe bakozesa tawulira nkuba ebbanga mukamawo lyamala nga anoonya kapito enkuba yamukuba owulira sonko ateeketeeke mukamawo ebbanga lyamala nga anoonya kapito akola omulimu ogwo gw'ofunako ekyokulya naye enkuba yamukuba gwamuzoganya kakati munnange teweebakira ku mulimu gw'abandi enkuba kasita olabanga amazzi tegasaze tegagenda kutwala girava mu buliri waliwo ebisumulizo gwewasize nabyo ebya woofiisi atuuka atya ku mulimu nga tonnatuuka bajja bagoba ku mirimu lwakwekwasa nkuba si munnange emwebereremu nga Kyagulanyi bw'agamba katwejjukanye n'essonkoona